Mwana muwala Shalom Namagembe akiguddeko muwala wa Bobi Wine ngambye bannange taamenyeke omugongo muganda wange ekibadde mu katambi so bye ngenda okubeera nga nga nkutuusaako Shalom Namagembe munnange ate emitala w'amayanja gy'ali so ng'ate Spice Diana Munange akyaliddeko munange ate mukyala wa Honourable Luzzi ekibadde mu ddwaliro kibadde kikambwe jjukira nti nno amaze munange ate n'asumulukuka oba n'azaala munange ate baby so bampita Jaminati nsinziira ku Jaminati UG wabula kansooke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba Ntandise munange ate n'akatambi ka Shalom Namagembe. Shalom Namagembe ali munange ate mitala w'amayanja wabula avuddeyo n'ateekayo akatambi kano ku TikTok naye muganda wange kibadde kikambwe. Obwedda buli muntu akomentinga agamba banange Shalom Namagembe tomenyeka munnange ate omugongo. Bambi babadde mu kusanyukamu. Wabaddewo munange ate eddoboozi lye babadde bakyalenjinze ku mukutu ogwa TikTok naye muganda wange omanyi Shalom Namagembe banne omu y'asoose munnange ate ku mugongo n'omulala ne ŋŋamba oh my God yonna gye biggweredde mu katambi bambi kabadde kakutte nnyo munnange ate vibe. Shalom mwana nga ate Namagembe abadde api era nga ku sayidi y'emu Shalom Namagembe avuddeyoko n'assaayoko ekifaananyi nga bw'ogezaako okukiraba. Kaakati nno ekifaananyi kino kubaddeko obubaka obugamba nti nno olunaku olwaleero munange ate waasimayirinzeeko. Mwana muwala ono munnange ate ka simayiro tekatera munnange ate kubulako nga ddadi we ne mummy we nga bw'ogezaako okulaba ekifaananyi munnange ate kye nkuteereddeyo awo. Omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne mukyala we munnange ate Barbie Kyagulanyi. So baazaala omwana Shalom Namagembe naye munnange ate ka simayiro ke tekabulako munnange ate ku matama bambi abeera happy. Ye mwana muwala munnange ate Shalom Namagembe era nga bwentyo munnange ate bwe mmuceekinzeeko. So nga nkwongeddeyoko Spice Diana yakyaliddeko munnange ate mukyala wa Honourable Luzzi yabadde munnange ate nga asumulukuse ng'azadde munnange ate ka bbebi. Wabula Spice Diana munnange ate n'agendayo munnange ate okumulabako. Nakawere. Sindika sente omuyimbi ajje. Manager omupya mukambwe. Yes. Tekyali kuse. Manager mukambwe bane tukole tutya? Tekyali kuse. Zero balance tomulina. Zero balance. Ziri tava Kampala. Yes. Tekyali ebyo. Yes. Tekyali ebyo kusumbuwa star girl. Gwe star girl omumanyi. Senga wa DCs. Wa DCs. Eh? I think she's blessed. You wanje blessed beyond. Naye nga congs mama. I'm the version of you with makeup. Right now. Tulina ka baby DCs. Kali wali kakabalengezeko katono. Kakali. So cute. Kali so incredible. Yes, like aunt. Like me, like mama. Congra. Congra, congra. Budde abantu bangamba nzija ddi okulaba. Wazze dda. Natuuse dda. Ebirabo bivudde Paris. Ebirabo bivudde Paris. I can't wait to get back. Omukyalo ono wayimuka bwati. Tusooka ne challenge. Naye ng'ozina amazina okuleka ku mukolo. Ngenda kuzina. Nekuba shower it was katonotono. Ku Monday. Ku Monday. Ku Monday, ku Monday. Tulina akayimba akapya kafuluma. Ekijja si muntu. Nga bw'ogezaako okulaba akatambi muganda wange era nga bw'olabye yonna gye biggweeredde. So ky'olina okukola ku subscribinga, ebisigadde byonna tujja kubeera nga tukuwa update naye ng'okoze ekintu kimu kyokka ku subscribinga, ebisigadde byonna obitulekere.